Tukwaniriza kubokede TV. Mukanyimira katoli mwavu mutwe gogwe mwavu. Nze Innocent gusulwa 15 bulinaku. Mbagala nyo era mbeya nzanyini okubeera ku TV nambemu. Tugenda era kulemererwa. Okulemererwa nti buli muntu alemererwa. Ne bwolemererwa ky'okola. Buli muntu alemererwa kubata kugamba. Era buli muntu ayita mboze bunene. Bolabanga batalemererwa bakiddenganya emirundi mingi. Bateka mu obudde bungi okusinga gwe. Obuzibuli nti tebakulaga. Bateka mu amanyi mangi mu business zaabwe. Bateka mu amanyi mangi mu misomo gyabwe. Bateka mu amanyi mangi mu bufumbo bwabwe. Bateka mu amanyi mangi buli kimu kye bakola. Ku mirimu n'ebirala. Lwakuba tobiraba. Naye amazima gali nti oyinza okuba toteeka mu manyi kubenkana. Toteeka mu birowoozo kubenkana. Buli lw'ogwa ofuna obuzibu. Juzi wiki wedde nyina mukwano gwange twasisinkana mu ngeri erifani yeri wano ne ttiimu ya Supersport omwaka ogwagwa twali nali omu ku bajjajes abaali balina okulonda owa tabire ndiba bwe twasisinkana ne nfuna ekirowoozo eky'okwagala okuyiga okuwandiika script eza firimu wano mu Uganda batono nnyo ekiraga nti mukisa gw'amaanyi ne ndudde nga mwesibako ebbanga ddene naye nga tasalawo tamboli ya kitofu. Juzi yaze mu Uganda, twabadde naye. Weekend yonna kusinga twabadde naye. Netwogera ku bintu bingi, netukanya. Nti wali South Africa baziwandika nyo script. Script ezolaba, omuzanyo gwo guwandika baguzanyi mu film. Kabanga katabo, olina okuyiga okuwandika obutabo obwo, mwe bazanya film. Kitwala ebbanga kubanga obutabo busasula. Akatabo ko obolugero lw'omuwandiika singa baluzannyamu omuzannyo obeera mugagga nnyo. Wano tulina batono abaliwo abawandiika abasinga bali Bulaaya. Weekend eno mukama yanyambye twakanyiza nja kuba nsasulayo ssente okunjigiriza okuwandiika obutabo obwo mwe bazannya firimu era kye ngenda okutandikirako. Ndoza nja kuba ntandika mu bwangu nnyo omwezi ng'ogujja. Okay, kye njagala okugabana nammwe kye kino nti yangambye maka yangambye kintu kimu nti nno okuyigiriza abantu okuwandiika oluusi tekiba kyangu era beeganya nnyo ku lwa attitude endaba y'abantu engeri gye balabamu ebintu. Abasinga baba baagala bawandiike ne baba babulamu okukkiriza n'okwekkiririzaamu okulemerako n'okkola ennyo. Abasinga batandika n'agenda mu ssomero n'abisoma ne bw'agezaako n'alaba nga bizibu n'abivaako n'adduka n'atandika okkola ebirala. Era abasinga tebamalaako n'agamba nti Innocent abadde angobedde okumala ebbanga n'emirundi gye mwesibyeko kumpi mwaka mulamba nga njagala nnyambe ntandika okuyiga okuwandika firimu. Yamaze n'akkiriza era ekyo kyebaliza Mukama. Era nsuubira njagezaako kyonna ekisoboka obutapowa paka nga ntuuse ku ekyo osanga nga mbikutte. Yangambye Mark nti abantu abasinga batya okole nnyo. Kyetaagisa okuwandiika kumpi obudde okukya. Okuwandiika pages ne pages zonna ne bazisalamu. Ne baziyuwa ne bagamba ddamu buto. Okuwandiika olugero nga lutambula. Okuwandiika ebintu n'omala emyaka ebiri esatu owandiika akatabo kamu. N'owandiika kumpi nga baagala okyuse kigambo ku kigambo. Kyetaagisa okwewaayo okugumira ebinaavaayo. Oyina okutegeragana ne mukyala wo kubanga obudde obusinga ogenda bumala ku laptop ng'owandiika ekiro kumpi kyonna. Oyina okufuna obudde nga bantu beebase otandika okufumiitiriza. Kikwetaagisa ogenda mu library okola research kumpi obudde bwonna. Kikwetaagisa okutuula wansi buli ky'olowooza ng'okiwandiikako. Naye nga buli ky'owandiika abasajja bagamba eyo chapter tugikyuse teekawo kino. Wandiika kino osolo biddingana emirundi n'emirundi. Omukubi wandisi ba Amerika bawandise filimu ezo agamba olwa katabo ke yawandika yakaddamu bakamodesamu emirundi gisoba mu 12 netebereza katabo akalamba noddamu n'okakyusa n'owandika noddamu. Naye ogwo omuwendo abantu gwe bayitamu okufuuka kye bali. Ogwo omuwendo gwe kukuleetera abantu okwegomba. Ogwo omuwendo gw'osasulira gwe kukuleetera okwawukana ku balala buli omu ng'akulaba oli mu maaso gaabwe. Omuwendo gwe guleeta ekitiibwa. Ogwo muwendo gw'osasulira gwe gukuleetera okwagalwa buli omu. Gwe muwendo gw'osasula buli omu okweyunira nga buli omu akwagala
gwe muwendo ogunayamba famire yo abaana bo osanga n'abazzukulu okubaawula mu ekyo. Okubeera obulungi si teeka, okubeera obulungi si muzannyo, okubeera obulungi kwewaayo, si nti buli muntu abeera bulungi. Nedda oyeka yeewaddeyo n'asasulira omuwendo ogwo yagenda mu maaso. Nga bwe twayogera ku mukyalo oli nti okulemerako kikulu, naye okulemerako ng'okola ebintu by'ebimu tolina ky'ogenda kufuna. Olina okulemerako ng'okyusakyusaamu ng'okola experiment. Era mu bwangu nnyo abayiseemu ojja gamba balina emikisa, ojja bayita abalogo, ojja bayita ky'oyagala kyonna, naye amazima balina kye bakusinga, balina kye basasulira gwe ky'otayagala kusasulira. Okusasulira tekitegeeza ssente, nedda ebya ssente birala. Kitegeeza okwefiiriza n'otagenda ku mbaga nga buli omu kumpi agenze, n'otagenda ku muyimbi nnakinkwali erugogaawo gwe, n'otagenda nga weesibiddeyo owandiika katabo ko. Kikwetaagisa okuteekamu omuwendo gw'ekikulu ekya waggulu. Kitegeeza okuva ku bizinensi yo n'otuula mu takisi oba ku boodi oba otambuza bigere oba oli mu mmotoka yo n'ova eno ng'ogirowoozaako paka waka. Kitegeeza buli muntu okukoonako nti kiki olowooza ki nga gwe ebirowoozo biri ku bizinensi yo. Kikwetaagisa okuwa omuwendo ogusembayo bizinensi yo n'ogifumbirwa oba n'ogiwasa n'oba ng'oli muli. Kye bayita omuntu ogenda mu maaso. Si bya lusaago by'ozannyazannya n'olowooza ojja kufuna ky'oyagala ng'oli mu lusaago. Nedda tekiriiyo. Oteekwa okwewaayo mu nneewaayo esinga okubeera ey'omutawaana. Yangambye Mark nti South Africa bo bakikola nnyo, bangi abalemeddeko oluvannyuma ne bakifuna. Naye nga basinga kwesasira kwokka kwe kubajjamu, era nga basinga tebatuuka ku ekyo kye baagala kubanga balemererwa. Tebayigamu ebyo bye balemeddwa bye baddeŋŋana kubanga beekwasa ebirala. Tebanjagala, tebanjagaliza, n'ebirala bingi of course ebibeerawo. Kati agamba nti firimu kasito giyingira, oyinza okutuukira mu kintu mu butuufu nga tokisobola. Ng'oyagala kuzannyanga boss mu butuufu tosobola kuzannyanga boss, oyagala kubeera main character mu butuufu tosobola kubeera main character, n'ebyokkola biba bingi by'oyina okukola. Oyina okuyiga ennimi ez'enjawulo z'omanyi eziyinza okutunda mu firimu egeyo industry. Oyina okumanya abantu ab'enjawulo, oyina okukyusaamu. Nga bw'olaba abayimbi nti ayimba laga, ayimba nankasa, ayimba ki, naawe oteekwa okuba ng'ofuna style. Ebi yonna tebitwala lunaku lumu. Nedda bwe buzibu we buli, tosobola kufuuka star, tosobola kufuuka mugagga mu lunaku lumu. Gyebali bwe babanga gyebali abatono ennyo ne abasinga ekintu olina kubanga okikolerera. Edison musajja mu America yakola ettaala eno gy'olaba, eyo ettaala gy'otaddeko. Edison yagikola, yagezaako emirundi egisoba mu 12, emirundi egisoba mu 12 ng'agezaako kola ttaala bulb, gituyita grop bulb, eyo eyaka ettaala. Kyamutwalira emirundi egisoba kumpi mu 12 ng'agezaako, naye nga buli lwagezaako akyusaamu katono era ne bigaana. Naddamu n'akyusaamu katono era ne bigaana. Naye ng'agenda mu maaso n'okola experiment ng'era alemedde ku kintu kimu paka lwe kijjamu omwasi. Buli wabeera n'ekirooto ekinene, abantu batuuka ekiseera ne bakwesamba nga balaba by'oyogera tebituukirira, by'okola tebabiraba, naye nga gwe bikuli mutwe, bikuli mu bwongo, gw'obiraba ne baba tebabiraba. Otuuka ekiseera buli omu n'akuvaako, mukyalawo n'akwabulira, abaana ne bagamba taata twamuvaako, baganda bo ne bakuleka, mikwano gyo ne batambulamu, ne bamala ne bakomawo ng'otuuse ku lunaku olutuufu. Kubanga obolooza big, by'olowooza biba binene baba tebasobola biraba paka nga bibasemberedde nnyo. Y'enjawulo nti kati buli lwogwa kitegeeza oyige ekyakusudde osobola okuba ng'ogenda mu maaso. Naye okulemerako olina okugatta, okulemerako olina okugatta n'experiment ng'okyusakyusaamu. Babadde banyumiza jozi, nabadde nsoma amawulire kati olupapula lwaita telegraph lwa Bongereza nga bawandika ku oiro. Naye ng'amba nti waayo nange kansome ku oiro n'omutegeere ekitonotono omuntu ky'osobola okunyumya mu bbaala oba ne banno, ofuneko ekitonotono ky'osobola okuba ng'onyumya ku oiro kubanga yali mu Uganda. Ekyasinze okukwata omubabiro
Waluo omami bamuita Keith. Keith Milne. Keith Milne yawandise article yabadde mu Telegraph ngagamba nti abasimi ba oil amafuta buli nzizi munana zebasima musanvu ziba nfu nga teri oil. Nchidamu. Oluvannyuma lw'okuleeta abakugu bangi bayinginiya n'okubeera n'ebyuma eby'omutawaana. Ebyuma eby'omutawaana ebisobola okulengera wansi mu ttaka nti eriyo oyiro oba teriiyo. Okugezesa okwa buli ngeri. Okuleeta abakugu n'okola byonna. Buli nzizi eza oyiro munaana musanvu ku zoteba lumu lubeeramu amafuta. Naye olaba nti bo kye bafa nebo banga tewali kubanga waliwo obubonero babuzaabuza ne balaba ngeri y'amafuta. Bagenda okusima okutuuka wansi nga tegaliiyo. Naye nga bataddemu ssente buwanana. Naye tebaggwamu maanyi. Lwaki? Bakimanyi nti oluzzi lumu lwe banaasanga lugende basasula obulamu bwabwe bonna. Obulumi bwe bayiseemu ne basima ne basanga nga teri. Bwe banaasanga olwo lulirina bagenda kuseka obulamu bwabwe bonna. Bagenda kuba basanyufu. Tebapowa tebakivaako. Era baddamu buto. Ne beetegereza awalala nga balekanga wali oyiro. Ne baleeta abakugu. Ne baleeta ebyuma. Ne bakola stade. Taka ne balitwala. Ne basima. Batuuka wantu ng'era teri oyiro. N'abagolodi bwe kiri. Nti osoma entuumu n'entuumu ey'amagulu kumi. N'osangamu akaweke bwe kati akagolodi. Ne ako kokaka kumala kwerabiza ennaku. N'ettaka lyo naliwasimye. N'owulira ng'owulira bulungi. Sente nyuma wona w'ogikwatira ne bw'oba obonyebonye emyaka emeka w'ogikwatira ku ssaawa eyo otandikirawo. Ebanga goolo ey'omupiira ne bw'ebola eddakiika 9 ng'ebolayo sekendi n'oteba goolo eba goolo. Era buli muntu asanyukira goolo gy'abo n'abodedde gy'alwaniridde ng'omusajja n'agiteeba ekikopo ne bakimuwa. Muganda nge toyagala nnyo bya ku mukeeka nedda. Togezaako okwagala eby'oku mukeeka. Bigenda kuleetera obuzibu ate tebiriiyo. Teri shortcut. Oteeka okubonaabona, oteeka okuteekamu. Ne buli ky'oteekamu kyonna okifunamu ng'etteeka. Aba oyiro bansesezza nnyo nti bo enkola yaabwe bwe bamala okuzuula nti awo tewali tebayomba. Kye bakola babikawo obubuyisi ne bagenda ku kirala. Ne kisobola okuba nga bagenda mu maaso. Wali omukwano gwange ali mu marketing era yabadde ng'amba nti marketing osobola okugenda ku muntu asooka nga tayagala kulanga, owookubiri tayagala, owookusatu naye ng'oyita mu bizibu eby'enjawulo. Mulimu gw'obuuza n'akuvuma, omulala tayagala kumanya by'omugamba, omulala n'akutambuza talikuwa business, omulala n'akola atya. Ne mu mwaka kyetagisa ddiirwemu yokka, omusajja n'asayininga miliyoni ze. Bw'amala okusayininga n'ofuna commission, n'oba ng'osingira ddala ono abadde afuna omusaala okuva January okutuuka December ng'omusinga. Naye nga mu kugezaako, ogenda ogezaako ono n'agaana n'oli n'oli. Togwamu maanyi nga onoonya omulimu. Kyekitegeeza nti bano bonna mulimu bajja okukulimba, mulimu bajja okuzeeno, mulimu bajja okubba, mulimu bajja okulaba ng'atasaana. Naye amazima gali nti ekkubo liri mu gezaako, ekkubo liri mu kulemerako, ate liri mu kukyusaamu. Kye wakola luli mu interview ku luno tokiddira. Kyusaamu. Ensobi gye wakola ku ono eyayaga okufunira omulimu, kyusaamu. Buli kulemererwako kubeera kuyiga. Okulemererwa kukubeera kuyiga bagamba nti ndi mugezi nga mubuulire. Kitegeeza nti ojja kuwogenda maaso. Kawabe mulimi ng'olima. Lwaki kulo tebyabaze? Osanga sizoni wasimbira mu mbi. Lwaki tebyabaze? Lw'osanga tewafuuyira ddagala. Lwaki tebyabaze? Osanga ettaka eryo lyakaddiwa wali olina oddirindamu. Wabeerawo ensonga emirundi egisinga lwaki tebyavuddeyo. Gezaako okutuula wansi ofumiitirize. Goroza kyavudde ku ki okulemererwa. Omuntu gwe bagobye ku mulimu asinga gwe batagobye ku mulimu. Ku lwaki? Aba n'omukisa okulowooza kye kyamugobesezza n'atakiddamu. Ate gwe kiyinza okuba kijja kugobya naye nga tebannakufuna bufunyi. Kitegeeza nti asobola okutandika ebirala. Kitegeeza nti agenda kubeera beta kubanga ayigidde ku mubiri gwe kimutuuseeko. N'olwekyo ekizibu tokirabanga nnyo ekyakusenzeewo. Ekizibu kiteeke mu category. Ekizibu kyonna ekikuliko bakugobye ku mulimu ye asiganye. Ne kakati ate ono yafiiriddwa famire yonna oba ng'egudde mu accident oba omuliro gw'okyamaka ge buli kimu kyonna. Kati ekizibu kigejinge
ekizibu kitunuulire kyenkana ki, olyoke ofune engeri gyonna yakyeŋŋangamu. Naye amazima gali nti kukkiriza nti ogenda kivuunuka embeera gyo n'obeeramu eyo ey'okunyolwa, ey'okukaaba bana batakwagaliza gye bakwagalamu. Engeri yokka ey'okubawangula, situka, beera musanyufu, kyakutuukako kyakutuukako kisibire ku mutima. Ddamu okuseka, ddamu okumwenya, ddamu mu bulamu obwa bulijjo, bajja kuwulira bubi. Era okumanya bajja kuwulira bubi, ojja kugendera ddala mu maaso. Kubanga si be baakutonda, si be bakuyinako obuvunaanyizibwa, akuyinako obuvunaanyizibwa y'oyo ali waggulu. Kati toyina kugwamu maanyi olw'okuba ogudde, okyasobola okuyimuka singa onokkiriza nti ojja kuyimuka. Tunuulira, wekenenye nnyo ki ekyakuleetera obuzibu okutuuka ku mbeera gy'olimu. Kyekyokka, bw'onoomanya n'okkiriza nti embeera gy'olimu, weebuuze osobola givaamu otya. Bw'omanya engeri gy'osobola givaamu, kijja kukuleetera okulowooza n'okwekwata abantu b'olowooza nti bajja kuyamba okuva mu mbeera eyo. Abantu bangi ffenna tubeera wansi ku mirimu gye tukola, mu business, mikwano gyaffe, waliwo ensi lw'ekutabukira n'osoberwa, n'otuukanga wano nga buli omu tayagala kwogera naawe, buli kibigu wakikoze, buli buzibu nga buli omu akulaba ng'obuzibu, toyina gy'okuba mutwe, buli omu n'akutabukira naye nga toyina kye wakoze. Ensi eba etabuse, niyo nakusigala ng'oli mukakamu n'obeesonyiwa, ate togenda mu lutalo nabo butereevu. Nedda, weekanga biwedde. N'ekye njagaleza abantu kiri kimu, abantu kye mbaagalako kiri kimu. Bwe bava ku gwe tegusuulwa ng'ate babaka omulala ate nga naye bumukeerera ng'era batandika oyo, ensi bw'etyo bw'etambula. Naye ekisinga obukulu kuyimuka. Gwe emirundi kumi osobola okuba nga ogumu osituka, ne bw'ogwa emirundi mwenda nga bw'ogwa bw'oyimuka, bw'ogwa bw'oyimuka, ekisinga obukulu ogusembyeyo oyimuse. Togwa mmanyi okyasobola, towa balabe bo nseko. Yimuka, tandikira ku plani hiyo gy'olina mu mutima, gy'olina mu mutwe, gy'olina mu birowoozo ejja kukola. Giteekemu obwesigwe, gigeremereko, ogende mu maaso. Katukome wano leero, tujja kuba tusisinkana olunaku lw'enkya mu kanyumiro ka Toli Mwavu, mutwe gwe mwavu, mbaagaliza olunaku.